أجمعين، ومن سار على دربهم إلى يوم الدين، وعنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله سبحانه وتعالى أزيم وقت السنكان يا مجفوشينو اتشتيوا نتشاري والسلام era nga tukyali balamu nga tukyasobola okukyusa embeera yaffe so nga abaagenda nga Sheikh Rutaya yali omu ku baali mu kifo kino abaasomesa nga qala llahu qala rasul oyo yakutte kkubo n'agenda eeffe tuli ba mukisa tukyaliwo tukyasobola okukyusa embeera yaffe tusaba allah subhanahu wataala bulamu buno bwatuwadde tuberenga tuberamu abo abasobola okukyusa embeera yaabwe nesanyusa allah subhanahu wataala era tuberemu abo abajja okumusinkana nga atusiimye temukyerabiranga nti alkayis omuntu ayitibwa omugezi man daana nafsahu oyo abanja omwoyo gwe buli lwala bagenze tisinga nze naaba ŋŋenze ŋenda kwanjula ki oyo ye mugezi wa amila almabada almaut nakola ekinamuyamba oluvanyuma lwokufa kwe wala ajizu n'omuntu asinga abantu bonna okubanga alemereddwa man atba nafsahu hawaha oyo agoberera okwagala kw'omwoyo gwe nga buli kyegumulagira kyakola watamanna ala llahi lamani nasuubira nti allah subhanahu wataala ajja kumusonyiwa busonyi ajja kumusaasira naye nga gwasaasira talinaawo kyalina olwekyo ffe tuli ba mukisa tusobola okukyusa embeera yaffe n'okubaako nekyo tusobola okwanjula allah subhanahu wataala singa twongerwa okuba n'ekiseera ayinayo ennaku ebbiri akyayinayo emyaka ekumi akyayinayo emyaka etaano oli wa mukisa nti osobola okukyusa kubanga ensonga ezisinzirwako abantu okufuna enkomerera embi ziri ensonga ssatu nsonga esooka kwekukekereya okwenenya ataswifu bitawuba okukereya okwenenya abalala bakereya okwenenya so nga tebamanyi kigenda kujja nkya alina ekiseera yenna yandibadde afaayo n'atakereya kwenenya makyo kyateekeddwa okwenenya olwasobole okufuna enkomerera ennungi kubanga nabi muhammadi salllahualihi wasallama yagamba hadithi eri muslim ti yubaathu kullu abdin ala ma mata alayhi buli muntu wakuzuukirira ku ekyo kyeyafiirako nsonga eyokubiri tulu l amal okuba n'essuubi egwanvu ku nsi ojja kubaako ekiseera kiwanvu olwo n'okolanga bw'oyagala okutuusa malakul mauti lwekuvumbagira neekusiŋŋaana nga tonnaba kwerongoosa olw'essuubi egwanvu lyolina ti ku nsi ojja kumalako ekiseera kiwanvu so nga tomanyi binaabaawo nkya nsonga eyokusatu hubul maasiya okwagala ebyobujeemu okubanga ebikolwa ebyobujeemu byokola obikola nga obyagala era olaba nti kikalubo nnyo gy'oli okukyusa embeerayo ogwe mukaddima gwe njagadde tutandike nagwo olwayira omusomo gwaffe omusomo gwayita twatunuulira asbaabu lwiqaaya min assihiri wa nahwihi ensonga ebintu ebiyamba omusiraamu okwegema okwekuuma eddogo n'ebifaanana ng'eddogo biidhinillahi taala allah wabeerakkiriza olwaleero tugenda kutunuulira ebyo omusiraamu byateekeddwa okukola singa allah subhanahu wataala amugezesa n'eddogo okubanga limutuuseeko amugezesa n'amajinni gamutuukako ne galumba amaka ge omusiraamu bw'abeera amaka ge galumbiddwa amajinni obanga alumbiddwa eddogo ateekeddwa kubanga akola atya ogwemisomo wetugenda okutunuulira olwaleero insha allahu taala teweerabira tensonga enkulu ezireetera abantu okugenda mu masabo byebigezo byebagezesebwa nabyo ebirimu okusindikirwa eddogo ebirimu amakinni okubanga galwalumba galumba famire zaabwe
mumbeera za mirundi esatu ezitwala abantu mumasabo. Ensonga esooka etwala abantu mumasabo kwe kukuuma obulamu bwabwe, okuuma obulamu bwabwe. Balowooza nti abalala balowooza nti bakitwala nti okugenda kwabwe mumasabo kwe kusobola okuwonya obulamu bwabwe okubeera obulungi, babeera bafunye ebigezo Allah byababagezesa nabyo. Ensonga eyokubiri, okuuma emaali yaabwe. Allah wagezesa abantu n'akendeeza mu nsimbi, abantu bangi bapapa, abasinga balina endowooza beerabira tyagabe emaali ya Allah subhanahu wataala, olwo ne bagenda mubafune emikisa n'emaali oba n'obukuumi kuyo eri ebintu ebitali Allah subhanahu wataala. Ensonga eyokusatu, etwala abantu mumasabo okuuma ezzadde lyabwe. Zindaalo simanyi guno bwegufaanana, gwogera neguzikira. Okuuma ezzadde lyabwe, olyaga nti sisobola kubeerawo ng'abaana bange bafa buli mwaka, mukazi buli gwazaala afa, nina okugenda ntaasa ezzadde lyange. Sisobola kubeerawo nga mukyala wange avaamu embuto buli mwaka, nina okugenda mbeere nga nziyisa ekyo. Era n'abantu abali mu masabo oba abasamira balaganyisa baana abatasamira, bona abatoze kukola kino tojja kukwata ku mwana, tojja kukwata ku sente, olunoono n'atya n'akomekkereza ng'agoberedde kye bagamba. Ensonga eyokuna, okuuma ebitiibwa byabwe. Gamba nti tojja kusobola kufuna kino ky'oyagala okugyako nga weeyambisizza amasabo. Ezo ensonga enkulu ezimalira abantu mu masabo era ezibaleetera okufiira mu mbeera etasanyusa Allah subhanahu wataala. Ensonga zetwatunira ezaayita eziyamba omuntu okwekuuma edda okugenda ziyitamu mu bufunzi ezisinga okubeera enkulu. Ensonga esooka, taqwiyatu annafsi, taqwiyatu nafsi bitawhid, okunyweza omwoyo gwo ng'ogunyweza n'okwawula Allah subhanahu wataala. Okwenyweza nga wenyweza n'okwawula Allah subhanahu wataala n'okutegeera Allah subhanahu wataala. Eyo nsonga enkulu biidhinillah Allah kwayinza okusinziira okuwonya okutuukibwako eddobo n'amaki. Okwenyweza, okunyweza omwoyo gwo ng'okunyweza n'okwawula Allah subhanahu wataala n'okumutegeera nti yekka yasinzibwa mu butuufu n'okusinza ye yekka, ojja kufuna security, ojja kufuna emirembe egy'enjawulo gy'otalabangako. Nga Allah bw'ajogerako mu Qur'aani agamba nti allaziina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm, abakkiriza abatatabika bukkiriza bwabwe na bulyaza amaanyi, abatagatta ku Allah subhanahu wataala, ulaika lahum lamnu au baina security, baina eddembe, wahum muhtadun, bebalungama. Yensonga esooka. Ensonga eyokubiri eyamba omuntu okuwona, Allah wabakkiriza obutatuukibwako ddogo n'ebifaanana eddogo. Ensonga eyokubiri, husnu dhanni billahi taala watawakkulu alayhi, okuba n'endowooza ennungi mu Allah subhanahu wataala, titosobola kukola bulungi n'akusasula mu bubi. Watawakkulu alayhi, n'okwesigamira gyali subhanahu wataala nti yafuga ebiri mu ggulu ne mu nsi, masha allahu kana, kyaba yagadde kibeera, wama lam yasha, kyaba tayagadde lam yakun, tekisobola kubeera. Waman yatawakkala ala llah fahuwa hasbu, neyesigamira gyali amumalira. Songa yokusatu eyamba omuntu okuwona okutuukibwako shayatini biidhinillah, Allah wabakkiriza taqwa llahi taala, okutya Allah subhanahu wataala. Kubanga buli otya Allah subhanahu wataala mu byokola, mu byoyogera, mu byolya, mu byowuliriza, mu byolaba, kozesa gy'okozesaamu obwerere bwo, kozesa gy'okozesaamu olulimi lwo, okutya Allah mu byonna ebikuliko na byonna byolina bw'omutya Allah subhanahu wataala. Inna Allah maa alladhina ttaqaw walladhina hum muhsinun, Allah ali wamu n'abamutya mu kubakuuma okuuma okw'enjawulo, mu kubaluŋŋamya okuluŋŋamya okw'enjawulo, mu kubayamba okuyamba okw'enjawulo, lwa nsonga baateekawo ekigatta wakati waabwe naye nga kwe kumutya. Ekyo twalaba obujulizi bwakyo ne tumaliriza. Omubaka bwe yagamba sallallahu alaihi wasallam, tuyinza okubuddamu katono nti ngagamba Ibn Abbas nti ihfadhi llaha yahfadhuk, wekuume Allah, ay ihfadhi hududahu wa huquqahu, wekuuma amateeka ge n'amabanja ge gakubanja, yahfadhuk, ajja kukuuma. Ihfadhi llaha tajiduhu tujahak, wekuume Allah, tajiduhu amamak,
ajja kubeera mumaaso go, ajja kulungamya. Idha saalta fasalillaha, oba osaba saba allaika. Waidha staanta fastain billah, oba osaba obuyambi osabe yeyekka. Okwekuma byeyakulagira n'obiteeka mu nkola n'oleka byeyakuziyiza, gondera Allah subhanahu wataala. Songa yokusatu, kubanga oloba ofuuse mukwano gwe, omala okufuuka mukwano gwe, yahfadhuk, ajja kukuuma ku byonna byotya. Songa yokuna bye twalaba eyamba omuntu okubanga Allah amukuma obutatuukibwako majinni oba eddogo, al-i'tisam bil adhkar as-sabahiyya wal masaiya, okwekwata ku bulwadyo bw'okumakya n'olweggulo. Adhkari eziri mu katabo kabeeta Hisnul Muslim, genda ojja kuzeetegereza, ez'okumakya n'olweggulo, ez'okwebaka, ez'okuzuukuka, okutuuka mu kifo ekipya ky'oba otuuseemu, zonna zonna ng'omubaka bwe yazigiriza sallallahu alaihi wasallam, bw'onaazeekwatako Allah subhanahu wataala ajja kukuuma. Naye bw'oba ozeekwatako twagamba nti olina okutunuulira ebintu bibiri. Ekisooka, okukakasa nti adhkari ezo sidiqun, mazima, si bulimba kubeera Allah subhanahu wataala. Ekyokubiri ekikwetaagisa ng'osoma adhkari ez'okumakya n'olweggulo, okukakasa nti Allah subhanahu wataala ajja kukuuma nazo. Utageza, so, si bukugezaako bugeza, kubanga adhkari ezo dua kusaba Allah subhanahu wataala. So nga nabi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti udu llaha wa antum muqinuna bil ijaba, musabe Allah nga mukakasa nti ajja kubaanukula. Ensonga yakuna nkulu nnyo. Ensonga yokutaano, al muhafadhatu ala al wudu'i, okwekuuma ng'olina ewuzu okiseera kyonna, mwekugwako n'ofuna endala. Ensonga yomukaaga, al iktharu min an nawafil al ibadat, okubanga oyitiriza emirimu egya sunna, assadaqa, okusaddaaka, qiyamu llayl, kuyimirira ekiro, kuyimirizawo rawatib, sunna zino ezigoberera essala, ezo zimu kubanga buli lw'osala nawafil ofuuka mukwano gwa Allah subhanahu wataala. Kimu kubikusembeza eri Allah n'afuuka mukwano gwo. Bw'amana okufuuka mukwano gwo, agaa nti nfuuka amatu gaawuliza, nfuuka amaaso gaalabisa, nfuuka mukuuma amaaso ge nengakuuma obutalaba bintu bikyamu n'obutalumbwa bintu bikyamu, amatu nengakuuma, ebigere nembikuuma, ebbanga lyomalanga oyitiriza nawafil baada alfaraid, maze okusala esala eza farada nozzaako esala ezaki eza sunna. Nabbi yatuuka okugamba sallallahu alaihi wasallam, Allah yagamba, wulira kigambo kino, wama taraddadtu fi amrin ana fa'iluhu, sibangako na mbeera ya mirundi ebiri mu kintu kyonna kyenjagala okukola, nga bwe mbeera nga omwoyo gw'omukkiriza gugenda okuggibwamu. Omwoyo njagala gukiwemu kubanga nateekateeka nti ekkubo lyalina okuyitamu okunsinkana naye, akrahu masaatahu, saagala kubeera nga nkosa omukkiriza. Olw'omukwano ogubeera wakati w'omukkiriza ne Allah subhanahu wataala, nga kyeki kutandikawo? Kutuukiriza bye yalagira, omala okubituukiriza n'ogoberezaako emirimu egya sunna, olwo n'afuuka mukwano gwo n'akukuuma. Ntegereke bulungi ey'ensonga yakumeka ya mukaaga. Ensonga y'omusanvu gye ngenda okusembyayo, okwewala abalogo n'ebifo byabwe, okwewala okusinkana abalogo n'ebifo byabwe, okugenda gye bali kubanga osobola okugenda gye bali ng'ogenda mbu bakuwa emikisa n'okomekereza nga bakuwadde shayatin. Bwe kiri Seeka Nuhu, osobola okugenda gye bali ng'ogenda nti ogenze kuwa mikisa. Era abantu bangi abayingira mu by'okusamira tebatereera nga bwe balowooza nti baagala kutereera. Abantu bangi abayingira mu shayatin tebatereera nga tebalowooza nti banaayingira bagenda kutereera, kubanga bwe babiyingiramu shayatin tezikola bo kye basuubira. Nabali abazeyambisa bazeyambisa ate mu kubanga zitawaanya bwe bagamba nti bannannyinizo. Okwewala abalogo, okubeera ewala n'abantu bamaze okutegeera nti balogo n'ebifo by'abalogo, kubanga nabagamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yagati firra min al magzumi, hadithi ali Bukhari, firaraka min al asad, duka omuntu alina obulwadde obw'ebigenge nga bw'odduka empologoma. Obulwadde obw'ebigenge butono ku bubi bw'omulogo. Kyola obusiraamu bugamba nti hadduhu, kibonerezo ky'omulogo, al qatil, kuttibwa, kubanga asaasaanya obwonoonefu mu nsi, obubi bwe bungi nnyo, yeetagisa okubeera ewala. Ntegerekese bulungi.
zesonga mkaga zetwala banenda lazisija kudamu kyenyagala tutunulire ndachike sigandeyo sawa munana kwenyini neta chikanga tano jagala tumalirize tunulire sa bich omuntu wamara okutuoke bwake dogo oba majini kicha yetagi sokola yetagi sebintu bino wamanga ekisoka at-tauba ila Allah ta'ala kwena nyeri Allah subhanahu wa ta'ala kubanga ebisere bisinga amajini gatuka ku bantu ne dogo lwa bintu bibiri songe soka obono nefu bw'omuntu bwabeera alimu amazambi gafuuka ensonga esinziirwako Allah subhanahu wa ta'ala okukkiriza amajini ne gakutuukako kimanye ky'omulogo n'amajini ge n'amajini nga bw'ogalaba tebisobola kutuusaako buzibu bwonna okujjako Allah ngakkiriza bakole butya bakutuukeko Allah gati wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biiznillah tebisobola kutuusa ku muntu buzibu bwonna okujjako Allah ngakkiriza ekisooka Allah kkiriza ddi akujjako ddi obukumi bwo ebbanga lyomalanga weebagala amazambi gwe mulimba gwe mwenzi gw'olya haramu gw'oyogera ebigambo ebitasaana embeera yonna bwononefu olwo Allah subhanahu wa ta'ala wewabeera waayagala okubaako kyakukola nakkiriza nekikutuukako nga kyayagala bwe kinaamala okutuukako osanga ne weenenya n'olongoosa embeera kyagati dhahara alfasaadu fil barri wal bahri ebisibu byeyolesa obubenje ku lukalu ne ku nnyanja bima kasabat aidi nnas olw'ebyo abantu bye bakola olw'ebikolwa by'abantu hata n'obukulembeze bwe tulina obutubonyaabonya mu nsi businziira ku bikolwa byaffe ng'omumanya omubwe yagamba nti kama takunu yuwalla alaikum nga bwe mubeera ne Allah watu abalondera abakulembeze kama takunu yuwalla alaikum empisa zammwe ze mulina Allah kwasinziira okulonda abaki abakulembeze ababakulembera nga bw'obeera n'obukumi bwa Allah bubeera ku ggwe omanyi gwe bayita Hasan al Basari omu ku batabia abakulu ayinza okuba nga yalaba ku basahaba omusajja gwe bayita Hajjaj isilaamu ali awo salaamu aleikum oyo mukoone kuli mudarusi obadde omanyi nti kino kyolimu kisobola n'okusinga okusoma Quran omanyi nti abantu bangi bava mu darusi zino ne bataziwuliriza ne bagamba nti basoma Quran oba basala sunna naye nga waliwo abantu bangi nga bakwata Quran naye nga bamu muliro nga Quran bagiyina ku myoyo nga tebagitegeera ekyobadde okimanyi nakyo gyekiri basobola ozisoma obadde omanyi nti ibaada zirimu emitendera mukiseera kino singa omugenyi akyalewuwo n'osoma Quran ng'omugenyi akyadde oba tomanye ibaada oga nti okusoma Quran kwe kusinga oba n'osalaera akabiri mukiseera ky'omugenyi oba tomanye ibaada lwaki ibaada esinga mukiseera ky'omugenyi kukolaki kukolaki kwaniriza mugenyi kwogera na mugenyi ibaada obalaba nti sheikh omi yaga nti abantu bewunyisa munsonyiwa okuva ku kiri katonda ngenda kukiddako olwobutamanya ibaada abantu bwe balina omuntu salaamu aleikum aba nendagaano ku ssaawa musanvu ku ssaawa ttaano oba nnya n'omuntu mu ssaawa ezo ayinamu endagaano n'asaayiramu sunna ekiseera kyennyini ekirimu endagaano mwakolaki mwakolaki wadhanna annahu min al abidin n'alowooza nti ali mubasinza ekiseera kyayinamu endagaano gye yakoze n'omuntu mwasayira duha aga nti musajja akola ibaada so nga ibaada enkulu mukiseera kyo kwekusinkana gwe yakoze eki we yalaganyisiza ne ibaada ey'endagaano gye yakoze yesinga ibaada eya sunna gyakola ki gyasaala olwokyo buli kimu kiwe ekifo kyakyo ekituufu lwojja okusobola okusinza Allah munsinza entuufu ntegerekise nam tubadde ku nsonga ki nam Hasan al Basari omusajja gwe bayita Hajjaj amanyiddwa nnyo yamunoonya nga ayagala kumutta n'asaba Allah subhanahu wa ta'ala min karamati mwebyo Allah byasukkulumye naye abakkiriza abamu mubakkiriza
nasaba Allah subhanahu wataala aleme kumulaba, nayingira jali nga aliawo natamukola ki, natamulaba. Lwaki? Yateekawo enkolagana ennungi wakatiwe ne Allah subhanahu wataala, natuuka ne muddaala eryokubanga ekyo Allah akimuwa, namusaba omusajja natamulaba naye nga tegwanoonya kati aliwa naye nga gwabuuza amulaba. N'abalala bangi. Ekisooka bwoba olumbiddwa amajinni, attawbatu ila llahi taala, kwenenyeryani kwenenyerya Allah subhanahu wataala. Kubanga tugambye nti amazambi ge gasinzirwako emitawaana egisinga. Tusoma aya emu egamba nti dhahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aidi nnas, emitawaana obubenje byeyolese ku lukalu ne kuki ne mumayanja olw'ebyo emikono gy'abantu byegikola. Liyudhiqahum bada allazi amilu, alyoka abakombese ku bimu ku ebyo byebakola. Laallahum yarjiun yatubun, oba baneenenya ne beddamu, alaba oba baneddamu ne beenenya kyayagala. Olwo omuntu nga abadde tasaala naye oluvannyuma lw'okufuna ekigezo ky'amajinni n'atandika okusaala, kati Allah subhanahu wataala namutaasa oluvannyuma lwo namutaasa okuba nti yandiyingidde omuliro, namuleetera ekigezo nekimuyamba okulongoosa ki embeera ye. Nolwekyo buli lw'olumbibwanga amajinni oba eddogo, ky'otandikirangako kwe kutunuulira embeera yo ne weebala ne weerongoosa. Ntegereka bulungi? N'okola otya? Ne weerongoosa, n'olongoosa embeera yo wakati wonaani ne Allah subhanahu wataala. Ensonga y'okubiri esinzirwako abantu okukwatibwa amajinni okuba nti gajja eri abantu, ibtila min allahi taala, kugezesa okuva eri Allah subhanahu wataala. Allah asobola okukugezesa nago alabe bwofaanana, obukkirizaawo obufaanana buti. Allah singa akugezeseza n'ekigezo kya shayatini esirumba amakaago, ogenda kukola oti? Ekyo nakyo kisobola okuba. Allah kyagamba nti ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna, abantu balowooza nti bajja kulekebwa bulekebwawo olwokuba bagamba nti tukkiriza. Wahum la yuftanun, nga tebagezeseddwa. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, twagezesa ababasokawo. Falayalamanna allahu alladhina sadaku, Allah ajja kumanyisa abaamazima oluvannyuma lw'okugezesebwa. Walayalamanna alkadhibin, yakusa okugumiza kwa mirundi ebiri, lamu ya tawkid nenuni ya tawkid, ajja kumanyisa ddala n'abalimba. Oluvannyuma lw'okugezesa omanya abalimba kubakkiriza, omanya omukkiriza adda eri Allah subhanahu wataala, nanoonya amakuba amalungi gabakozesa mu kwejjanjaba atali mukkiriza, alaga nti mukkiriza naye nga si mukkiriza, apapa nakozesa n'amakuba amakyamu. Kam min annas, bameka mu bantu abagenda mubalokole oluvannyuma lw'okulumbibwa amajinni? Bameka abagenda wakakande nga besiba obukaayi? Bameka abagenda wakakande nga basala salita? Bameka abonoonye obusiraamu bwabwe nga babononere wakakande? Allah gati wama duau lkafirina illa fi dalal, okusaba kwabakafiri bubuze. Bubuze butya? Basaba ebitali Allah subhanahu wataala, basaba Yesu. Nawe nokkiriza nti bagenda kusaba Yesu akuwonye oluvannyuma lw'okugezesa? Ntegereka bulungi, ezo ensonga bbiri ziva kama jini okulumba abantu. Ensonga y'okubiri, omuntu kyalina okukola ekyokubiri nga alumbiddwa amajinni, adduaa, okusaba Allah subhanahu wataala, okukakkana n'okugonda n'osaba Allah subhanahu wataala, n'omukoola n'omanya nti teriyo akyusa mbeera yonna okugyako Allah subhanahu wataala. Ne bw'obeera ng'omusabidde ekiseera kiwanvu musabe. Yagala bino bimanye ebintu bibiri bikulu nnyo okubimanya, osobola okulaba nga amajini tegagenda naye ng'ate osaba. Wasobola okubaawo ekimu ku bibiri. Ekisooka, asobola okubanga ayagala ayongere okulaba bw'ofaanana. Okulwawo okwanukulwa nakyo kigezo Allah kyagisa na kyabaddu. Ogenda kwogera biki? Tali feya namusaba n'atanyanukula. Ekyokubiri, ayagala oyongere okukkakkana gyali
buli lwoyongera okumusaba ofuna empeera, oyongera n'okusembera gyali, oyongera n'okulaga bwoli omuddu gyali. Kubanga omuntu bwasaba kiraga nti muddu eri Allah subhanahu wa ta'ala. Omuntu bwasaba kitegeeza ebintu bingi. Omuntu bwasaba Allah kitegeeza nti akkiriza nti waali. Omuntu bwasaba Allah kitegeeza nti akkiriza nti mwetaavu. Ya yohannas antumul fuqara, muli betaavu. Wallahu huwa alghaniyyul hamid, akkiriza nti muki mwetaavu. Omuntu bwasaba Allah subhanahu wa ta'ala kitegeeza nti akkiriza nti Allah mugagga. Omuntu bwasaba Allah subhanahu wa ta'ala kitegeeza nti akkiriza nti alina obuyinza ku buli kintu kyonna. Awulira okusaba kwe, ayinza okubanga akyayagala ogende mu maaso n'okumusaba nga bwagamba kubanga yatulagira okumusaba agati wa idha saalaka ibadi, abaddu bange bagera bakubuuzizza kunze anni kunze fa inni qarib, nze ndi kumpi nnyo nabo. Ujibu da'wata da'i, nyanukula okukoola kwo yenna abeera nkowodde, naye baagala mbanukule falyastajibuli, banyanukule mukuteeka munkola byenjagala. Waliyuminu bi, bansikirize la'allahum yarshudun, nja kubalungamya eri byebaagala. Basahaba bamala kubuuza nabi Muhammad sallam bamugamba ti aqaribun rabbuna fanunajihi, ali kumpi twogere kama, ambaidun fanunadi, oba ali wala tumukowoole twogerere waggulu nga balokole. Kyava amugamba nti bagambe nti ndi kumpi, nyanukula okusaba kwo yenna abeera ansabye, ud'uuni astajib lakum, munsabe nja kubanukula. Kyava awoninga abeekuza kukumusaba agati inna alladhina yastakbiruna an ibadati, abeekuza kukunsinza abagaana okunsaba abagamba nti bakyasabirwa, sayadkhuluna jahannam dakhirin ay saghirin, nja kubayingiza omuliro nga mbakkakkanyisa. Kitegeeza nti ayagala nnyo okumusaba, genda mu maaso n'okumusaba ekiseera kyonna, omanye nti ayinza okubanga akugezesa alabe onaagamba ki bw'aba aluddewo kwanako. Ekyokubiri, waliwo enjawulo wakati w'ebintu bibiri. Waliwo enjawulo wakati w'okwanukulwa n'oweebwa ekyo ky'osabye n'okwanukulwa okusaba. Mukitegedde? Nkiddamu, kino kitegeere nnyo. Waliwo enjawulo wakati w'ebintu bibiri. Waliwo okwanukulwa okusaba n'okuweebwa ky'osabye, byanjawulo. Allah asobola okwanukulwa okusaba kwo n'akuwa ekirala ky'otasabye, kyalaba nti kyosinga okuwa nakyo obwetaavu bwo gye kiri buki bungi nga totegedde ntegereka, naye nga gw'olaba nti toyanukulwanga. Ne wabaawo n'okwanukulwa okw'okuweebwa ky'okoze eki byaki, nkiddemu, waliwo okwanukulwa okusaba n'okuweebwa ekyo ky'okoze otya. Osobola okwanukulwa okusaba kwo naye n'otaweebwa ekyo kyennyini ky'okoze otya ky'osabye, n'olowooza nti Allah takoze eki, takwanukudde. Ntegerekisi? N'okusaba kulina obukwakkulizo Allah kwasinzira okwanukula. Nabo tuli bwetunoyira onakula naye mbayitamu ndoozo mubufunzi. Akasooka, al ikhlas, okubanga Allah yekka gw'osaba, obutabaayo na kintu kyonna ky'osaba kitali Allah subhanahu wa ta'ala. Tosobola ga nti gw'okoowoola, okoowoola ne bajjajja, tekisoboka, tayinza kwanukula. Kyokubiri, al mutaba, gobeerera omubaka sallallahu alaihi wasallam ensaba gye yasabamu. Oyinza okugenda mubateekawo obuyumba ne batimba engoye ku makubo nti basubalombi badduwa, ne beeranga ne ku leediyo, naye nga shayatini ezo nyini ezeeranga sitaani zaawukana kuyigiza ku ekitiibwa nabi Muhammad sallam, era ziwangaira mushiriki seera ebisinga osingananga abantu abo bashiriku, nga si balungi genda gye bali nti bakende bakusabire. So akakwakkulizako okusatu, adduaau bilkhairi, okusaba ekirungi obutasaba kibi. Kulizaako okuna, adamu listijal, obutayanguwa kukutukako kusaba nga nti aluddewo kati kambiveeko. Kulizaako okutaano, alyaqin wa huduru lqalb, okukakasa nti ajja kwanukula n'okubanga gwasaba wooli, toyogera bwogezi bigambo naye omwoyo weguli. Kulizaako okutaano, kakumeka kitugenda ak'omukaaga, itaabatu lmakal, okulongoosa ebyokulya ebyo byolya okubanga tolya muharamu nga byokulya olya muhalal, ebiri ku hadithi kuva ku kitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tera okugamba abantu nga mmaliriza ku nsonga ekwobudde buwedde bwe nabagambye nti abaana haramu bamiteeka ebiri. Waliwo omwana haramu azaaliddwa mu bwenzi, oyo yasinga okumanyiwa eri abantu, ayinza okubeera khafifu, ayinza okubeera omuweefu ko katono. Newabaawo n'omuntu afuuka omwana haramu nga buli kyonna kyakozesa kitaawe kyaleeta waka kya haramu, amazzi gaanaaba ga haramu,
emmere gyalya ya haramu, sente ezimuweerera za haramu, nyina yawasibamu sente za haramu, byonna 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 byakozesanga bya haramu. Agonagamba kaje egali nga buli kikozesebwa mu ggo kya haramu kiva mu makubo maca, omwana n'abeera nga yinajjudde haramu, tali mbaraka. Oba ntegereke okulya haramu, obutalya haramu mbadde ku nsonga yakumeka eyamba omuntu, omuntu gyeyeyambisa nga amaze okulumba shayatini yakumeka? Subhanallah, timwalemeredde okubyawula? Allah basaasire, temunabitegeera? Ngambye waliwo ebintu byokozesa nga tonnabakulumbibwa ebikuziyizaako, n'amakubo gokozesa ng'omaze okukola ki? Kulumbibwa eddogo baamakini, gendiko kati. Sibwe kiri sheikh, sibwe kiri? Nikukubo lyakumeka? Lyakusatu, lyakubiri, ngambye ekisooka okwena subhanahu wataala, ekyokubiri okusaba Allah subhanahu wataala, ekyokusatu ekyo ikhlas kibadde mu dua kwakkuriza wakusaba, tukugambye osabye Allah subhanahu wataala naye asinzira ku kyokwanuka mubeerewo. Ekyokusatu nga kyetaagisa taqwa llahi taala, okutya Allah subhanahu wataala nate, waman yattaqi llaha yajal lahu makhraja wayarzuquhu min haithu la yahtasi, yenna atya Allah, Allah amuteerawo ofulumiro n'amugabirira mu mbeera gy'atakola ki? Okutya Allah n'otakozesa kkubo lyonna lya haramu mukwejjanjaba. Okutya Allah munnejjanjaba gy'ogenda okukola ki? Okwejjanjaba. Omanya nti Allah ageze nti ee gwe nina okukozesa yekka, ntegereka? Bw'omutya yajal lahu, amutya yenna yajal lahu makhraja wayarzuquhu min haithu la yahtasi. Hal jazaau lihsani ila lihsan, waliwo empeera y'okukola obulungi okugyako obulungi? Okutya Allah subhanahu wataala ng'omaze okulumba eddogo oba amakinni, olina ate okutya Allah subhanahu wataala. Nsonga yokuna assaburu, okugumiikiriza okw'emiteeka ebiri, okugumiikiriza kw'ekyo Allah kyakugeredde. Bwobugumiikiriza bw'emiteeka esatu, assaburu ala taatillah, assaburu ala taatillah, gumiikiriza kugondera Allah subhanahu wataala, assaburu an maasiyatillah, okugumiikiriza ku butajeemera ani? Obutajeemera Allah oluvannyuma lw'okugezesa. Assaburu ala qidaalillah, gumiikiriza kugera kwani? Okugumiikiriza, okugumiikiriza obutakozesa nkola nkyamu. Innama yuwaffa assaabiruuna ajrahum bighayri hisaab, abagumiikiriza baweebwa empeera yaabwe awataliwo okubalirira. Sindaalugubaddeki? Naam. Nsonga eyokutaano nga yesembayo, arrujuu ila alulama almawthuqin, okudda eri abamanyi abeesigwa, n'obeebuuzaako ŋŋende waani? Naam, sanyalazi gagenze. N'obeebuuzaako ŋŋende waani abansijanjaba? Ntegereka bulungi? Togenda bugenzi buli gwowulira, gundi yeeranga ku lediyo, gundi agamba waati, gundi agamba waati. Olina okunoonya baabaseeka abalungi n'obeebuuzaako mu kufuna obujjanjabi. Singa ggwe okosomye ruqya n'olemererwa, genda eri baulama, abantu bamanyi nti balungi, bamanyi bakunnyonnyola enejjanjaba entuufu n'abaani abayinza okuyamba. Ntegerekese bulungi? Mufunye bulungi? Waba ogenze eri omujjanjabi bino, tekedwa bituna bikulu nnyo byensembyayo baganda bange, wateka n'ondowooza. Bino njagala mbitunuulire, bino njagala nsembyeyo. Barakallahu fiik. Ogenda eri omujjanjabi, bino bitunuulire nnyo wammanga, mumpulirize n'obwegendereza. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala yabyogera, agamba bw'ati, agati wa min almuhimmi jiddan, kikulu nnyo, an yakuna almu'aliju walmu'alaju indahuma imanun sadiqu, okubanga goba ajjanjaba ne goba ajjanjaba balina obukkiriza obutuufu obw'amazima. Wa indahuma thiqatu billah, balina obwesige mu Allah subhanahu wataala. Goba ajjanjaba nakola ki? Najjanjabwa. Balina obwesige mwani? Wa ilmun bi annahu subhanahu wataala musarrifu lumuri, nga bakimanyi nti Allah yakyusakyusa ebintu byonna. Wa annahu mata shaa shay'an kana, bwaba ayagadde ekintu kibeera. Wa idha lam yasha,
لم يكن سبحانه لم يكن سبحانه وتعالى لوابتا يقدر شيء شنو تكسوره كبيرة وبسابيلا ناكلاتيا أسبانا سابيلا بينو كبيرة بيبات فالأمر بيده جل وعلا ابن تبين مكونه بيا الله سبحانه وتعالى ما شاء الله كان شابا يقدر شبيرة وما لم يشاء شابتا يقدر لم يكن تشبيرة وما تشاءون إلا أن يشاء الله temuinza kwagala kujja kwa Allah nga yagade subhanahu wa ta'ala inna Allah kana aliman hakima mumanyi hakiman ateka ibintu mu kifo chabyo yabimanya bwamaro kubimanya atabikola chi abiteka mu kifo chabyo agamanti fa indal iman fa indal iman wa inda sidiqi ma Allah muntu wabera mukiriza naba na mazima awamni Allah subhanahu wa ta'ala min alqari wal maqru'i alayhi gobasomena nago bakola batya asumana asomererwa yasulu almarad Allah jawabu obulwadde na kuonya majini biithnillah wa bisur'atin mubwangu watanfa'u aladwiya alhissiya walmaanawiya neddagala lisobola okuonya niwe liberanga tono niwe suratul fatiha lisobola okuonya kusinzira kunzikiriza jyo inaba Allah nowesikibwa omulinamu so sobola okusoma qurani nojimalako notawona kusinzira kumbeerayo gwagisoma obaji kusomera ntagara kabronchi sheikh shabayo ngara ko bino byensembyayo bigoberera bino agamba bwati agamba nti walaisa min allazimi sachisikya teka an yushfa okubanga omurwadde awona leannahu okubanga ma kullu maridin yushfa sibuli murwadde nti awona sibuli murwadde nti teka inokola ki ekyo kaka samchimanyi siba kiri majini gasobola kulumba obe dogo nga Allah yateka teka timweche shigezo mwolino kuyita okufa mwamino kuyita okufako katotekeddwa kubeeranga bobo ruddewo kuona okamati bakati waliwo omusawo gundi nogenda nononya nibyo tatekeddwa kunonya nofiira mmasa nofiira mbantu abakyamu ngolinga nga atakimanyi nti nebo munabeera mbiko wala kuntu fi buyuti mushayyada okufa kujja kubakola ki kujja kubatukako Allah kwe batekera teka ntegera kabronji Mwechi mlebi gabi kutegeza nchwa ino kubwa mgumi inkilisa. Noko isa makuwa matufu. Jaba shekha yungera kuna agamba mwati. Fakadi yualaju almarid. Fayushfa. Omurwada suburu kujia njabwa na wana. Iza kana alajalu muakharan. Singe kisana chibata chinaba kolachi. Kichinaba kutuka. Wakadi yushfa. Asubula okuona. Wakadi yushfa. Wayamutu. Fi hatha almarad. Asubula okuona. Atena kolachi. Na feiranga Allah geze. Ne wankubadde nga aleeteddwa abasawo abaaki ab'enjawulo ntegereka bulungi asobola okukola ki asobola okufa kadhalika hatha lazi usiba bisihiri kankendeza ebigambo oli yenna abatuukiddwa akeddogo kad yaktubu llahu lahu shifa asobola okuba Allah nga yamuwanikira okuwona wakad la yaktubu lahu shifa ibtilaa wamtihanan asobola okuba nga tiyamuwanikira kuwona nga yateekateeka okumugezesa bw'atyo alabe bw'anaabeera bw'anaagumikiriza amuwa empeera ezisinga okubeera ki ennyingi ntegerekese bulungi munfunye bulungi ntegerekese wabarakallahu fikum tujja koma mu ddakiika entono ennyo ezisigaddeyo eddakiika nga ttaano njagala ababuuza nga babuuza ku kino kyennyini kyetuliko wabarakallahu fikum naam يا السنة يسمى فوزة يانغو بدي بغنزة نام أوكراتي نعم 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 كتجد السلام أغامبي تسينغا أباني ندغانو نومون تكساوا مسامف سبا چلي كتغامبي ساوا مسامف نجتون بوامارو كسارة الظهري ندغانو يساوا ميكا الظهري بجمز ساوا مسامف نجكابيري نوابيرو وان الدرس النكسرو oli aliku paka empya gye yamulaganyisiza okumukola ki
okumusinkana nagati ya anti edarasa enengeri jeri wano anti kansoma olisi nja kumitinga oluvanyuma ekyo si kitufu edarasa kugwe ebeera nafilun ebeera sunna okugenda okusinkana gwolaganyisiza wajibun kyaki kyatteeka ekyo ebyotekeddwa okubitegeera etujja okuwona obuzibu bwe tulina kakati bw'oba oyagala okusoma omudarasa eno okola otya olina okubira oli esimu nomugamba nti owange nti mbadde nsaba tusinkane saawa bweziti bwezoogeraagera naye darasa ejja kuba ekoze eki n'ategeera nti togenda kujja mu kiseera ekyo kyemwalaganye okusinga oli okubeera eri nga gwakulinze naye nga gwalinze takola ki talabika okwekutegeera kansoma olisi nja kumumitinga oluvanyuma ekyo si kituufu eddarasa kuggwe ebeera nafilun ebeera sunna okugenda okusinkana gwolaganyisiza wajibun kyaki kyatteeka ekyo ebyotekeddwa okubitegeera etujja okuwona obuzibu bwe tulina kakati bw'oba oyagala okusoma omudarasa eno okola otya olina okubira oli esimu nomugamba nti owange nti mbadde nsaba tusinkane saawa bweziti bwezoogeraagera naye darasa ejja kuba ekoze eki n'ategeera nti togenda kujja mu kiseera ekyo kyemwalaganye okusinga oli okubeera eri nga gwakulinze naye nga gwalinze takola ki talabika okwekutegeera ibaada muntegeera entuufu abantu bangi mukutegeera ibaada abantu bangi kino kino kyokka nkyogere mu bufunze bakola umura buli mwaka abalala bakola hijja buli mwaka naye nga mu famiriisi zaabwe mulimu abaana abatasoma mulimu abaana abatasoma nga beetaaga sente ntono naye nga okusomesa omwana n'ayiga n'abeera musiraamu omutuufu eyo ibaada esinga ya hijja ya sunna gyokola buli mwaka oba umura gyokola buli mwaka oba umura gyokola buli mwaka omwana wamuganda wotasoma yeetaaga emitwalo abiri hijja egyokola eya sunna eya buli mwaka ye miliyoni 15 ibaada eno ey'omwana ono okusoma ilmun erimu sadakatu eri mu bintu ebisigalawo ng'omaze okufa buli lwanaasomanga ogenda kufuna naye olwokuba si mwanawo tosobola kumuweerera olw'obutamanya ibaada olowooza nti ibaada esinga genda nokola hijja oba nokola umura buli mwaka ntegerakka bulungi eyo enkola abantu gye bakolamu ibaada nyoko ennyumba emukuba nyoko osiŋana abantu famiri z'abantu ng'abantu bali bubi mu famiri naye ngaomuntu omu muba ayina sente nyingi ddala naye nga tasobola kuyamba batalina kubatandikirawo mirimu wabula buli mwaka agenda emakka otegeera ibaada gwe nga nabbi sawasalam agamba nti nze okuyamba omuntu omusiraamu ali mu buzibu kyekisinga okubeera ekikulu gyendi okusinga okubanga ntoola itikaafu anjitulira muzikiti gwe madiina abo webali sheikh uthaimin nga mmaliriza alina ekigambo kyeyagamba nti ibaada zigerageranye ti omuntu asobola okugenda okukolera umura omuntu eyafa oba okumukolera hijja nagamba nti ekyali badde kisingako okubeera ekirungi wali badde gwe kenyini wekolera ibaada wekolera umura notagikolera mufu nagamba lwaki ogenda kutuuka ekiseera nga wetaaga ibaada tokyalina biseera bikola biki bisobola kukola bisobola gikola nolwekyo oba ogenza okukola umura tokolera mufu wabula kola otya kola umura eyiyo ntegereka bulungi osabire omuki osabire omufu ekyo kiri ku oyo ngaomuntu eyafa hijja yali tesi yateeka ku ye gamba yali talina busobozi kukola hijja yali takakatibwako kukola hijja naye waliwo omuntu nga yali akakatibwako kukola hijja n'atagikola oyo avunanyizibwa okumukolera hijja banja ku ye ne wabeera mulema nga walemala tokyasobola genda kukola hijja okakatibwako okufuna omuntu omulala agenda agikukolere ebbanga lyomalanga olina obusobozi bwakukolaki kubanga teeka kugwa ebbanga lyomalanga ofunye obusobozi bwakukolaki obukola hijja ntegerekise bulungi nam kikiwedde mu bufunzi njagala tufunze nam salaamu warahmatullah nam kiramulwa kitya mu busiraamu okusaba sente ku busomi bwa rukiya kikkirizibwa obujulizi ya hadithi y'abasajja abagenda ku kyalo basiŋŋaanako omusajja yali alumiddwa sigo oba ekintu kyonna ekiruma ekitta
omusajja nasaba basahaba bano bamuwa obujjanjabi ne bamusaba omusaala, bwe bakomawo ne bategeeza nabbi, nabbi n'abakkiriza ntegereka bulungi nakkiriza nti kyebakoze kiki, kikkirizibwa okusaba omusaala, naye guteekeddwa okubanga gulimu obwenkanya. Ntegereka bulungi, guteekeddwa okubanga gulimu obuki, kikkirizibwa. Ekyokubiri abalowooza nti okusoma rukuya shiriki, rukuya erimu emiteeko giringanga esatu, wano rukuya eyabakubibwa ebitabo eyo tesitekkirizibwa. Abakubuuza kitaawo yaani, nyoko yaani, abawandiika essaawa, leeta enkoko eyalujumba tukulombera edduwa, leeta enkoko enzirugavu bwomala enkoko eno tumala ogirombeerako edduwa, gitwale tugenda kulombera edduwa nga tugenda kuzunguwa. Eyo rukuya shirikiya tekkirizibwa newankubadde nga basoma Quran, naye rukuya yaabwe si ntuufu. Abatimba obupande nti balomba edduwa seeka okuva e Tanzania. Newabaho omuteeko gwokubiri musomi gwa rukuya, rukuya shariiya, rukuya eri mu mateeka. Tunasoma Qur'ani nga bwateekeddwa gisoma, aya zalina okusoma ne azikaari zalina okusoma. Ekkirizibwa mu busiraamu, n'omubaka Jibiriri yagimusomera naye naagisomera abantu. Ntegereka bulungi, gw'omuteeko gwakubiri. Obaho rukuya ey'omuteeko gwokusatu, okukozesa amajini, eyo tekkirizibwa. Ekisingako okubeera ekirungi mutakozesa maki, majini tigegajjanjaba, gw'omutendera gwakusatu. Kisingako okubeera ekirungi mutakozesa majini, kyekigambo kyabamanyi Sheikh Ibn Baz ne basheikha abalala bangi. Ntegerekisa bulungi, wabaho rukuya eyabalokole yenayo tekkirizibwa, eyokoola Yesu naye bakoola tibagenda kukusabira, yenayo tekkirizibwa mu busiraamu, era eyinza n'okujja mu busiraamu ngaey'omukubi w'ebitabo bwesobola okujja mu busiraamu. Naam, assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Allah asobola okukyusa maajaliyo okusinziira ku dduwa abasiraamu gye basaba nti Allah akumpangaalize ajali. Omusiraamu nsubira nti kyaba agenderera kyeyandibadde agenderera mu kuwangaza, kuwangaza kuwa obulamu obulungi. Era omuntu bw'aba asaba Allah subhanahu wataala ng'asabira omuntu nti Allah akuwa obulamu, takisaba ng'akisaba ng'akitadde, asabe nti Allah akuwa obulamu obuwangaza obuki, obulungi. Kubawo omuwangaasi Allah yabugereka tigundi agenda kuwangala bwegiti, naye kyetaagisa kusabira muntu Allah amuwa obuwangaazi obuki, obulungi. Ebisigadde ku byo yamanyi, ebikwatagana n'engereka gye yagereka yasinga okubikola ki, alqadaru kugera kwa Allah subhanahu wataala, sirullahi fi lkhalqi kyama kya Allah mu kutonda kwe, fala takshifu temugezaako ne mukibikkula, yasinga okukimanya. Naam, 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 ekyo kyennyini kyembadde ngamba onage nti alina gwe yalaba nga akozesa amajini shaka ku intaneti. Kigambo ekyokubiri, intaneti mugyegendereze, temugigyako buli kintu kyonna, intaneti mugyegendereze, mugikozese mu nkozesa entuufu kubanga eriko obubuze bungi so nga erina n'emigaso. Ntegereka bulungi, ngambye okukozesa amajinni ekisingako okubeera ekirungi, kuleeta omuntu nti ono agoono gali kuono gali nnya ne gakwata agoono, ekisingako okubeera ekirungi kwewala gakozesa. Ntegereka, sigamba nti abagokusa bakafiiri si basiraamu, la, muntegeere, ekisingako okubeera ekirungi abamanyi kye bagamba, tomanyi mbeera y'amajinni kigaokolagana nago, masiraamu si masiraamu, malimba si malimba, ekisingako okubeera ekirungi kwewala kukozesa maki. Ekirala mulimu okugezesebwa okwokuba nti otuka ekiseera nga tewesigamira Allah subhanahu wataala, Quran tokyayagala gisoma wesigamira majinni gali, kisingako okubeera ekirungi eki, kwoyo ayagala okujjanjabwa okwewala abasomi ba rukuya abakozesa amajinni, so n'abagasukozesa okwewala okugakozesa. Ntegerekisa bulungi, wabarakallahu fikum, maliriza teriyo sembyayo oliyeka. Assalamu warahmatullah, njawulo kyeri wakati w'okugezesebwa n'adha, okugezesebwa kulimu embeera ya mirundi ebiri. Osobola okugezesebwa n'ekirungi Allah kyakuwadde, ensimbi zennyini Allah zakuwa kigezo, obadde ekyo nakyo kimanyi, ensimbi zennyini n'ekirungi kibeeramu okugezesebwa. Allah asobola okuwa ekirungi nga kiki, kigezo.
kisobola okufuuka ensonga ekuzikiriza ngaate kirungi ntegereka bulungi. Allah asobola okuleeta obulwadde nga nakyo kiki azaabu, kitegeeza kibonerezo. Bonerezo kisobola okubeera nga kiri mu mbeera ya bulwadde obukuluma oba embeera gyolimu nga nakyo kiki kigezo. Naye nga bona agumiikiriza mu kigezo ekyo ate kigenda kuvaamu obuki obulungi. Nga Allah agati wa asa an takrahu shaia huwa khairun lakum, muyinza okutamu ekintu ekisinga okubeera kino gyemuli. Wa asa an tuhibu shaia wahuwa sharun lakum, muyinza okwagala ekintu nga kyekibi gyemuli. Wallahu yalamu antum la talamun, Allah yamanyi naye mwe temumanyi. Noolwekyo mwesigamire Allah, bwe muba musaba buli kyonna kimufunye, bwofuna emaali musaba agikuteremu omukisa ekugase, bayinza okukuzikiriza. Bwofuna ekigezo ekyobubi musaba akutaase, oba musabe ekiseera kyonna aleme kukugezesa n'ebigezo byotakola ki byotasobola. Ntegerekisa bulungi ebintu bisatu bikulu nnyo eri omuntu bw'aba asaba Allah subhanahu wataala. Buli wafuna chansi nga wasabira alaba nti wanokulirwawo okusaba, ebintu bisatu biki muntu okubisaba Allah subhanahu wataala. Ekisooka okumusaba akunywereza obusiraamu bwo, kuba kyekyo ya kapito kyekyobugagga kyosinga okuba nakyo, akunywereza obusiraamu bwo obufiireko nezzadde lyo, kyekisooka. Ekyokubiri okusaba Allah subhanahu wataala akunywereze, akuwa obulamu obulungi, akukumira amaaso, akukumira ebiyungo byo, ekyo kikulu nnyo eri omuntu. Ntegereka bulungi, akukumira ebiyungo byokola otya oleme kufiirwa magulu, kufanga toyina magulu, tokyasobola kweyamba, toyina mikono oba toyina maaso, kyekikulu nnyo okusaba Allah subhanahu wataala. Kubanga buli kimu kyonna kisoboka ebbanga lyomala ng'okyali mulamu ku nsiku. Waliwo abawangala nga tebalowoozaako nti bagenda kufanga bamuzibe naye nga bafa bamuzibe, bawangala nti bakimi bagenda kufanga balema naye nga bafa balema. Ekyokusatu kyolina okusaba Allah subhanahu wataala okumusaba okulongoosereza woofuna ekyokulyakyo n'okukukuumirawo, okubanga olinawo ki ekyokukola ki ekyokulya, woofuna omutwalo akukuumirewo akulongooserezeewo, oleme kusaba kitonde kyonna timbadde nsaba ompe ekyokulya. Ekyo ebyo ebintu bisatu biki bikulu nnyo okugyako ngaolina obuzibu obwamaanyi nnyo. Barakallahu fikum, subhanakallahumma wabihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.